Werekedde tuli wano tulowooza nti wandibeerawo ebyokutiisatiisa oba olw'okutya nti NUP okuba yawangudde ekibuga Kampala kyonna buli ewali omuntu gwe twasimbawo lwaki yawangudde tulina okweraliikirira n'okufaayo tibandibanga baagala kubuzaabuza balwiseewo okulangirira banna NUP abawangudde n'ekyo nda kye banaakola ne banaaga nti bagenda tulangirira mwaka gujja ne bagaa bagenda tulangirira emyaka 10 egijja Kampala yawanguddwa eggwanga lyawanguddwa NUP yeri ku ntikko ey'obukulembeze mu bifo ebyenjawulo ebya Kampala ate ndera tukyajja bakansala ne balodi kansala tugenda kwera bwezi ate era tukyajja president waffe Kyagulanyi ayera bwezi ggwanga lyonna nga results zetufuna bwezivaayo akaluka nusika bulijjo zengo wa mawulire ate akulembedeko abamawulire nsanze akaseera akazibu akabannange tukola emirimu gye gimu gino egy'amawulire mu nkola ey'emirimu bannaffe bamawulire bangi bakwatiddwa ebimu byaabwe byonooneddwa ng'ekibalangibwa si kirala wabula kukola mirimu gyabwe abamu bakubiddwa nakati bakyali ku bitanda tuvumira ne sekuvumirira ono yenna olwaleero twogera nga batugamba akaluke tugendamu kati na scientific election naye olwaleero twogera nga ne internet yajiddwako on the eve of the polling day kikulaga kinene nnyo ti bano bagayi batidde batya competition ekisinga obukulu batya abantu okutegeera ebigenda mu maaso naye mu ngeri yonna yonna gye bayinza okwagala okikolamu eddoboozi ly'abannayuganda tasobola ddizibikira ne bw'obeera ng'olitadde mu kisaanikiro ekijjuza ttani bannayuganda baayogedde bannayuganda bakyayogera wakati mu bugubi gavumenti eno kyeyagala okukola okunyigiriza abantu kubatuusawo tokyasobola nakwogera tokyasobola nekwekyusa naye omuntu bulongera okumunyigiriza munnanga afuna omwaganya gwawaganye n'ayitamu nekibaluka nga bwe kibaluse mu kalulu ketulaba olunaku olwaleero abantu abannonze n'abantu abalonze abantu bwe tulina endowooza nti mwakoze okusalawo okutuufu kati okulonda kuwedde katutunulira ssaawa yakuleeta waaka nga bwe ngamba kuleeta waaka mwe abantu abatulonze mulina obuvunaanyizibwa bw'amaanyi okututeeka ku nninga okutubanja bye mutusuubiramu twagala generation yaffe ebeere yanjawulo ku bakulembeze abalala bazze balondebwa nti omuntu gw'olonze talina kubanga ye boosi wo mwe baboosi abatulonze mwe mulina okutudirectinga mwe mulina okutugamba twetaaga services zino kikkakatako ng'omulonze yalonze omuntu okunoonya omubaka wo kazibu ow'ekampi n'omugamba njagala kino tolowooza nti nno bw'onooba okoze ekyo ojja kuba okunukidde kyekyo ekikusuubirwamu so mu biseera ennaku n'emyezi egiddako nga tetunaba kulayizibwa tugenda kuba nga twongera okwengeejinga abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo twengeejinga abalonzi tulabe butya bwe twongera okuteeka ebirowoozo ebyo mu ebyo bye tulina okutwala mu lukiiko lw'eggwanga ekibuzo kibadde okusookera ddala njagala okwebaza abantu b'enaka west batutaddemu obwesige batulaze okuwagala ngamba batulaze kubanga kino ekintu sibaddeemu nzeka tubadde ne tiimu eno ye part of the team gye tubadde nayo abasula tebebase bakoba amasimu tutambula ku ground ne bateekamu akasente kaabwe ne bateekamu obwongo bwafenna nga tukola ekisoboka okulaba nti ekifo kino kitwala so njagala okwebaza tiimu eno embereddewo nnyo so n'abantu omunaka west abatuyiridde obululu twebaza olw'okutabamu omulamwa kubanga oba olyawo baaligambye nti naye kakati senyonyi sookera ddala mu resi yasinga obuto kubanga nga bannange bonna bansinga obukulu bansinga experience mu politics kubanze nali mawulire okumala emyaka 14 bo nga bali mu politics naki naye abantu ne bagamba nti newankubadde talina experience mu politics obukulembeze ofuna wootandikira n'olumba newankubadde yasinga obuto naye nekwoza dda kubira engoma kaseera katuuka n'ogamba nti kati omwana akuze kamutume katuuka kamutume emugga n'ebirala so mbebaza tebatutaddemu obwesige era nga bwe tuze tubagamba nti batuyiriddewo omubiri naffe tugenda bayirawo tugenda kubeera ddoboozi eri omuntu wonnaka wa west omuvubuka omukyala omusajja omukadde kubanga bonna bambi munange abantu baffe bali eyo banyigiriziddwa teri aboogerera eddoboozi lyabwe terivaayo kakati neŋŋamba kale katulumbe eddoboozi lino liveeyo njakuba ekyokulabirako abantu baffe bambi babawambako amataka gaabwe bangi bali ku notisi okisanga ebbanda n'okisanga enagulu n'okisanga partis z'ekyanja n'okisanga bukotuwani mulimira wawawawa kakati kenyingiddewo abaze babba ettaka ly'abantu beekabireko tetugenda kukkiriza kuzanyira ku muntu wa bulijjo eddoboozi kati lizze era nga tugenda tambulira awamu fena n'abantu b'omunaka west nze siri kafulu goge mazima ate nzikiriza nti oli wabeera nga mukulembeze alina okubeera nga muwulize eri abantu b'abakulembera so abantu b'omunaka west bwenti bwe njagala tutambule nabo
ababenga bampabula nti kakati honorable wano kola bwoti bamutambula bwoti ngeri bwetyo tukuse ensonga yaffe. Ekirala obubaka bwe leadership ya no. Yes, wewawo presidential candidate waffe results zikyavaayo. Mwami Byabakama alina byasoma ye nga ye. Mu 2016 nkozesa nnyo example eno kubanga ejjayo ekifaananyi kino. 2016 Dr. Kigundi yali akulira akakiiko by'okulonda. Yali asoma results ng'azijja ku computer emu. Bannamawulire bamubuuza by'osoma obijjawa. N'amwenya nga talina kyakuddamu. Kati Byabakama tumubuuze byasoma abijjawa. Naye ffe tuli mu kuŋŋaanya DR forms zaffe okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Tugategatte tuwulire bannayuganda kiki ekivudde kulonda kuno. Then Byabakama ye yennyonnyoleko ye byasoma abijjawa. Ebyo bitali bituufu ebyabadde mu kalulu kano. Kirako kyolabye nti kino kyembadde nnwanako mu balonzi bange eri nga amagambo omusajja kino takikoze naye nze ngera kikola. Nnyeko Derrick era nga ntandika n'okwebaza abantu baffe abamakindye East olw'okututeekamu obwesigwa okulaba nti ate tubakiikirira mu paliyamenti y'eggwanga eddako. Akalulu kano ke tuyiseemu omulundi guno sikalabangako ng'omuntu abadde atali ku leve eyo era ng'omuntu abadde omupya mu bantu abalala ampise mu kusoomozebwa kungi nnyo okulaba nti olunaku olwaleero nti abantu baffe batulonze. Naye ate era njagala okugamba eggwanga nti tuyise mu kalulu ke twali tulowooza akajja okuba akademokirasiya naye ne tuyita mu kalulu akabaddemu okukangibwakangibwa bannaffe okufa bannaffe okwatibwa ebitongole ebikesi embeera ey'enjawulo ebaddewo okulaba nti tetusobola kutuuka eri bantu baffe nga batukwata buli kaseera olumu olw'okuba nga opponents baffe bagula poliisi olumu olw'okubanga institutions ezirina okumakinga sure nti akalulu kabeera free and fair ate tezikoze ekyabwe. Weewaawo njagala okwebaza abantu baffe abamakindye East kubanga bo basobodde okuuma DR forms zaabwe kubanga ze tusobosezza okutuuka wano olunaku olwaleero singa tebaasobodde bwe bagula ono omulala ne tuteekawo omulala tetwandisobodde kuba na buwanguzi buno. Njagala bakakasa nti results za Makindye East eza National Unity Platform eza NUP zonna weeziri era twazisubmitinze okulaba nti bigenda mu Tale Center ife okufuna results ez'abantu. Singa abantu baffe tebasobodde kuvaayo okuyimirirawo nga poliisi ejjeewo ono ne baguma omutima ne bagendawo omulala tetwandisobodde kuba na buwanguzi buno olunaku lwaleero. Naye era njagala okwebaza kubanga tukimanyi mulimu abasajja n'abakazi abakoze nga ekituufu era batugambyenngako nti wano tusuubira kino na kino mukole bwe muti abasajja bajja wano bajja kubakyokoza mube ba mirembe musobole okukuuma akalulu kano. Abamu abadde mu uniform abadde abakola ne mu electoral commission ekyo kikitulaga nti abamu bannansi balumirirwa eggwanga lyabwe aba bawa ekitiibwa eddembe erya demokrasiya. Weewaawo abantu baffe abamakindye East akyenjagala okubasuubiza nti ku guno omulundi mugenda kuba n'omubaka asobola okwogera ku nsonga tewali na lunaku na lumu bwe tugenda kuba na nsonga ziruma ggwanga omubaka agaane kuvaayo na ddoboozi erigumufu okulaba nti abantu be bakiikirirwa. So ekisingira ddala obukulu abantu b'e Makindye East babadde bamisinga mu mubaka waabwe kwe kumulabako ng'alwabeerawo abayirawo mubiri mu nsonga ezo ezibaluma eza bulijjo. Weewaawo budget bulijjo babadde bagiyisa n'ensonga endala era nga abantu ba Makindye East bino ebintu babigoberera naye nga tebafunangako muntu agenda deep mu byo. Bamaze okuyisa budget ekoze kyeyina okukola bamaze okualocatinga ssente oba Uganda esayininze nti ssente zirina okugenda mu byobulamu zirina okuba 16% zibikola ebyo bye zirina okukola. Weewaawo njagala obagamba abantu baffe ba Makindye East nti tulina omulimu guno era tugenda kukolera wamu okulaba nti tukulaakulanya ate n'ebirowoozo byammwe bye bigenda mu paliyamenti y'eggwanga mu myaka gino 5 gye tugenda okusavingira wamu nammwe. Nnyeko Derrick, the elected member of parliament to Makindye East. In these times of this century, have never seen an election just like this one we have had today. In 2021 elections have been so violent and they have been so full of threats and so many other things that do not favor democracy. Well, as a young person who had come first to who had come in national politics and vying for the position of MP, I expected even when the Electoral Commission
announced that we shall be having the scientific election. The internet will not be blocked. We expected we will be free to access the TVs. We expected we will be free to access the people, and we expected it will be a fair game. But we have seen most of our colleagues arrested because they have been our supporters. So most of our colleagues have been arrested because they have been our supporters, and most of them have been picked from polling stations because they are our supporters. Up to today, we have so many of our members and our friends who wished to see a change in Uganda, but nowhere to be seen. So it has been more of a war than an election. So I want to condemn the acts of the policemen who decided to be corrupt, the policemen who did not respect the uniforms, those men that did not see. Enguudo zetuyina kilomita 210 ez'enguudo ne kilomita 6 zokka ziriko tamaka. Ekibuga kya Uganda, kibuga ky'eggwanga, capital city ya Uganda, face ya Uganda. Kati ngenda kulobinga bannange tulabenga tuba tukola appropriation tema budget ya bana Uganda, tuteeke essira ku Kampala eweebwa omutemu omunene kubanga ate Kampala yo yennyini era ewayo ssente nnyingi nnyo okuddukanya gavumenti ya Uganda. Olw'ensonga ekyo nakyo ngenda kikoleka. Ekyokubiri, bano bagaba parliament eba appropriation ya ssente mu COVID naddala ez'emmere ne baagula amata mafu. Kati ogwo mulimu gwa parliament okulaba nti wabeerawo value for money, ti ssente ezikozeseddwa ssente ezo zirondoolebwa, oluguudo ne lukolebwa billions za ssente, naye ng'ate Tanzania ssente ntono nnyo okulondoola omutindo ne ssente z'omuwa omusolo ekikola okugenda kwa munene nnyo. Ensonga endala ey'okulaba nti human rights ziteekebwa mu nkola n'amateeka bagakola galina okukola. Ogwo omulimu ogw'okukiikirira abantu baffe mu parliament kubanga twabaddeyo ddoboozi ly'abantu bannakawa ekyongera kikola. Emirimu mingi nnyo gyengenda okuteekako engalo. Twagala okulaba nti tutuka parliament, tukendeeza parliament, munene bwa parliament. Parliament y'abantu 520 bannayuganda si beetaaga. Abantu beetaaga nguudo, abantu beetaaga malwaliro galimu eddagala, service delivery, oba ani agireese abantu kibeetaaga. Kale nno twagala okulaba nti tukendeeza parliament obunene bwayo at least abantu 8 ku 100. Nowe nabanga nze sobodde okusaabinga nemba nga siriimu ekyo tekijja kunkosa, naye kikulu kendeeza parliament. Tulabe okufuna parliament nga emalako omwaka nga omubaka tayogedde, tafunye mukisa kwogera kutuusaayo eddoboozi ly'abantu olw'okuba obu bangi munnange babulwana okutayimu kwogerera abantu baabwe. Eyo parliament tugenda gikendeeza n'okukendeeza obuyinza bwa president bwa bungi nnyo. Obwo tugenda bukendeeza era Honorable Kyagulanyi tugenda kukendeeza obuyinza bwo nga parliament. Ekyo twakkaanya tukendeeza obuyinza, ate naawe mwana wattu gwati tutuleetera nti tujja kukendeeza obuyinza bwa president tulabe nga tutambuza emirimu gyaffe obulungi. Nange balimu ensolo Ronald Nsubuga era nga wenjogerera bannange nkyabaleebya bulungi nnyo kubanga nina obululu obusukka 3 ng'atanzirako alina 1,000. Ekyo no kikakasa nti ngenda kulangirirwa. Bakere nnyo tulangirira naye nga bagenda tulangirira. Lwaki bakereye? Shamim Malende, omubaka omukyalo wa Kampala District 2025 era nga nze nakiikiridde National Unity Platform nga kabonero kange Manvuuli. Ntwala omukisa guno okwebaza bannakampala mwenna abalonzi ne bannayuganda olw'okunteekamu obwesige buno ne mbeera nga mwanonze, ne mbeera nga mwatadde obwesige mu National Unity Platform, ne mba nga mwategedde message ey'enkyukakyuka era ne mba nga mwategedde umbrella. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ebizibu ki by'osanze mu kalulu? Ebizibu ekisookera ddala tufunyeemu arrests ez'enjawulo, abantu baffe bangi basibiddwa, abalala battiddwa, n'abalala tebasobodde yadde n'okkuba akalulu, abalala babuziddwawo. So nga munnamateeka w'ekibiina mbadde ntalaga wano ne wano okulaba nga tulwana okugyayo abantu baffe, naye ate jjukira nti emirimu egyo mbadde ngikola ku bwereere nga tewali yadde 10. So eyo challenge ya finances ebadde nkulu nnyo gyendi, naye njagala kwebaza bannayuganda bonna abali wano n'abali mu diaspora nti kampeyini yange bagifacilitate nze ne bankubisiza ebipande ne bankolera buli kimu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. So ekyo nakyo issue mwebadde. N'ekirala wabaddewo ensonga ya intimidation, okutiisibwatiisibwa okubeera nga baagala okujja ku mulamwa n'okugamba nti ebya NUP obikolamu ki, emisango oza bwerere ofuniramu wa, n'okutiisatiisa okutuusa obulabe ku bulamu bwe okukutta okuva mu kalulu mu mbeera ezo zonna. Naye eyo nayo intimidation Mukama Katonda atusobozesezza okubeera nga tugivuuka. Challenges nnyingi nnyo naye nga ezo esobola okuwaako essaawa eno. Nti National Unity Platform twatandikira ku message ey'okusomesa abantu nti bo be bakama baffe.
n'olwekyo ndeese kye bayita servant leadership nga NUP era nga Shamim Malende nti abantu bagenda kubanga be bakama bange era nga ebbanga lyonna bwe kibadde n'olwekyo obuvunaanyizibwa bwange kubeera nti mmwe muntuma nze n'enkola era eddoboozi lyabwe n'abantu mu palamenti bannakampala era ennyimbi engenda okwogera ensonga ey'okubiri kwe kubeera nga tulwa n'okuba nga tudda mu bantu baffe kubanga tolina bw'oyinza bakiikirira mu palamenti ng'ate tofuna birowoozo byabwe n'olwekyo ensonga eyo nayo yennyini tugenda kubeera nga tugiteekako omuzinzi mungi nange nga Shamim Malende omubaka omukyalo wa Kampala district ensonga ey'okusatu kwe kulaba nti tugenda kubeera nga twakikola dda mu manifesto yaffe naye nemuyange ng'omubaka omukyalo wa Kampala district naye tugenda kulaba nga groups ez'enjawulo eziri mu kibuga Kampala ebizibu byazo eby'enjawulo tubeera nga tubinogera eddagala kubanga buli group yabyo for example ojja mu business community balina ebizibu byabwe ebitafaanagana ate n'abahawkers oba street vendors n'olwekyo buli group tugenda kugikolako n'ebizibu byayo tuginogera eddagala awatali mateeka tugenda kulaba nga tupetitioninga tubeere nga tuteekawo etteeka eriguidinga abantu awali amateeka amakakali nga mubiganyigiriza abantu baffe ng'omubaka wa palamenti ngenda kufuba okulaba nti no ndeeta petitions ez'enjalo okulaba nga amateeka aganyigiriza abantu gakyuka eno ensi ekisinza okugyonoona ne Kampala kubana nti etambulira ku biragiro tekyatambulira ku mateeka so nga munnamateeka kinkakatako okulaba nti amateeka gakola eno Uganda tekyakolera ku mateeka wabula ekolera ku biragiro n'olwekyo nzize okurestoringa okulaba nti amateeka gakola mu bantu bange era agaleetebwa mu biragiro mu bubi ne ganyigiriza abantu bange tulina okulaba nga tugakyusa. Shamim Malende is my name, the woman member of Parliament, Kampala District 2021-2026, and my symbol is the umbrella. I want to thank the people of Kampala, the voters, for having entrusted me and to lead them in this struggle and to be their woman member of Parliament. I also want to thank them for the fact that they understood the message of change. They understood what National Unity Platform has been preaching all along. They understood what Robert Kyagulanyi Ssentamu has been preaching all along. So they have exercised their right, their mandate, and they have actually elected leaders from the National Unity Platform. So I want to thank them for that information. I want to promise them that as a woman member of Parliament, I'm going to go by the servant leadership principle that we've always been preaching. They're going to be our bosses and we shall be serving them. I'll have to in Parliament. So whatever category of group in Kampala district, we'll have to approach them and see how they want their issues to be handled, and then I'll be their voice in Parliament. Maybe for the women and girls, I just want to encourage them to participate in elective politics and in everything, and to know that being a woman and a lady, you have to work for everyone. You have to be relevant to everyone. You have to be of help to everyone, both male and female. So I want to encourage all the young girls out there, to motivate them, to encourage the women that we can actually make it. We can be of use to everyone. Look at Shamim Malende. I do pro bono legal services for all people across the divine. You as a young lady, as a woman there, you can be very important to any person around you, whether male or female. So try to engage in something and do something. And we are going to work I'm going to be a voice for the women and the young girls in Parliament. I'm going to, for the oppressed Ugandans in Kampala, I'm going to be a voice for everyone, but most importantly, I'm going to be a servant of the people.